n'abayimbi benneewuunya okuba nga sibalabyeko wadde kuka kasimu kaba nga bankubira nga muyimbi ki ngaagi Haruna nakola mu gurupu ye ebbanga tushyalinze embeera nnyingi ayina n'ennyimba zayimba nga zirimu ebigambo byange okitegeera abadde mukwano gwange nga bwe mmanyi nga taata wange simanyi weba namunyiiza ntwala omukisa guno mwetondera nsonyiwe naye n'embeera gye ndimu ey'okugezesebwa akiri yandibadde ankubira ku simu Mugema ono mulwadde nnyo ddala. Tusaba abali ku TV, abali wonna omuli social media. Bassebo ne bannyabo, ennamba yange y'essimu eri 0704 710808 0704 741 708 ereeta amannya ga Daudi Mugema. Obuyambi bwonna obw'ekika kyonna bwetaagibwa, musaba munnyambe baganda bange. Okuyamba sibanja. Kati kuno mbadde nteekwa kubanga nze Mugema nze omukuba amuleeta. Kye kituufu. Era mbadde neewuunya lwaki tonaba naye kasitoga nti obadde wanyiigidde ogambye nsonyi. Hadi mbadde mpuliza obuntu ng'obwo. Buli wala lwaki oŋŋamba. Katukuze bana bamawulire bano balaba. Era bwaki nkutuuluze. Obubaka bwange eri Haji saawa zino. Nsooka kumwebaza. Nti neeyanziza nnyo neeyanzeege. Nga bwe ndi omwana gy'ali. Yebale bwe mba namunyiiza nga bw'agambye ansaba nsonyiwe era nga bw'ansonyiye naye yebale kibadde kinnuma nnyo nnina abantu be mpulira nga nnina okusooka ne mbalaba mu bwangu kubanga ono n'oluyimba olwo Katonda abanaku ye yaluteekamu ssente abantu okulumanya era ne mu vidiyo bw'ogiraba mwali kati nze ne bwe banziika amanyiiwo manju amanyiiwo kaakati kibadde kinnuma nnyo naye kati nange ku mutima nkiggyeeko